Yes, Faadi TV jimbani tizakade kano mwasibye mutya mwena muri mutya ngenda kubasaba musubscribing ati munyegene kale video eno nakusaba jimpereka like ene kugamba ati comment section weriawo bakabontera mu comment section ato sigalenga oje kumideko Faadi TV Faadi Yugi News zina YouTube channel zange muzi following ate mujja kubanga mwejjusa munange ensonga za DNA test ku baby wa Farida nakazibwe jukira nakazi waluse omwami yesiba ku mwana we omwami yoyo ono yavayo nga yesiba ku mwana nakazi bwe nenda kiraga nakazi bwe bamukwano gwe tewali amanyi nenga yavayo nga agamba nakazi bwe omwana wange ebikitwa tugende abantu banya bavuddeyo nga bakola videos nga balaga ngo omwana wa nakazi bwe owaabwe era basinga bavudde nga bagamba Farida nakazi bwe nti yandibadde asibako abamu kwabo yali badde abasibamuko kubanga lolo mulali yavaayo sebo nga agamba nti yebaza nakazibu okumuzaalira omwana okumuzaalira akaana ka baby ebiseera nakazibu yakola ki nakazibu ebiseera byakola ki byazaaliramu wabula nakazibu tanaba kubanga akonfaminga tata omwana we omutuufu nokwata ebigambo bingi nnyo ebyogerwa kubanga SARS waliwo ate bya DNA test okakasa nti ate tata w'omwana simanyanga ntoba itata omwana omutufu kwanga kiraga nti lindoza abakayanira omwana bwetegeeza amawulire agatambula akadde kano akomikotu emigatta abantu nibagita Faadi TV subscribe atonyigene kale nenga ye baby akuze akuze baby kwanga nakolugulu nakazi bwe yafulumiza n'ebifaananyi ebimu ku ebyo bwakuba omwana abasinga bagamba lwaki nakazi bwe tamuyonsa kubanga nakazi bwe ebifaananyi bye yafulumiza byabadde bimulaganga omwana mu kifo ky'okumuyonsa ng'akozesa amabeere ng'akozesa nywanto abasinga beyonsa ne bagamba ye nakazibwe amatooka ogakamulambuka muzimu mu mabeere n'ogateeka mu nywanto n'owa omwana sitori lwaki omwana tomuyonsa bayogedde bingi ngenda kuba mbawa ebifaananyi ebyo mu vidiyo yange kyenjira okuba nga nzizeemu okuba nga nkola wano ku Faadi TV nja kuba mbalaga ebifaananyi ebyo naye nga nsoosina zino nsonga za DNA test nakazibwe eri abasajja abisiba ku mwana we abagamba nti omwana waabwe ate nga nakazibwe sibe nti mukyala ayinza okuba nga azunga basajja bangi eri abasinga abagamba nti nakazibwe abamwesiba kubagala kwonoona linnya lye era abasinga bagambe nakazibwe yandibadde abiteekamu amateeka kubanga okuva nakazibwe lwe yazaala bayogera bingi batu bangi abakola obuvidiyo ebisajja bingi byakola obuvidiyo nga bigamba omwana waabyo abasinga bagamba nakazibwe bw'onaakuddala n'osirika n'ogayaala bajja kukafula kamanyiiro genda mu mateeka abasinga bagamba nti nakazibwe abakole nga full figure we yakola simpaani simple ke bamuyita simple ke oba oyo gwe yasibya nti abakole bwatyo lwakuba abasinga bagamba nti bya full figure biyinza okuba nti byali bituufu omwana oyo alabika wa simple ke naye ebya nakazibwe si bituufu era abasinga mugambe nakazibwe tukusaba teekamu amateeka genda mu mateeka ogateekemu gattamu amateeka kubanga bagenda kafula kamanyiro bagenda kafula jogo bagenda kafula kamanyiro teekawo embeera abasinga basabye Farida ateekewo embeera ku nsonga eno kubanga abasinga batase kubanga bona nyeri oba waliwo yabapangisiza kwegamba tewali amanyi naye ng'olunaku lwe yazaala bwennyini baatandikira era abasinga bagamba nti naye kayitata w'omwana omutuufu newakubadde eri abagamba nti baagala bagende ku DNA test abeesibwa ku mwana wa nakazibwe bakuba nakazibwe si ye muntu ayinza okuddaawo naza mu social media n'ayomba era akyasirise wabula basinga beebuuza nakazibwe asirise ateekateeka ki kubanga aboogera bakyayogera ne nakazibwe yabasizza akasiriso naye nga abasinga bagamba biteekemu amateeka teekawo embeera ekintu ekyo si kirungi bannange okwesiba ku muntu n'okwogera ebintu ebitali bituufu okwesiba ku muntu mbu mwana wange simanyanga biki byebya simpoke naye ng'ebya simpoke kiraga nti ebya simpoke byali bituufu lwakuba simpoke yagamba ati ate simanyanga yali ayagala kutambulizako kayimba ke omanyi wano ku social media ku mikutu egisinga abaye abasinga bakola zi videos nga baagala trendinga kyokka nga bu video abukolera mu linnya lya munne
akolera mu linnya lya munne yeesiba ku mwana wa Nakazibwe nti taata w'omwana oyo era ayagala DNA test ne bamukwata n'aweza nti ate mbadde noonya likes mbadde noonya following ku mikutu gya social media TikTok oyo n'akola videos ng'ayagamba nti abadde anoonya bagoberezi na likes. Stay on YouTube platform atosagala ng'ogifollowinga bagita fa additive gye mbale updates ezina value ensonga za Farida Nakazibwe. Stay on YouTube platform eno bagita fa additive UG fa AdiUG News KBTV UG zina YouTube channel zange mbagamba ati musigale nga munfollowinga temujja kubanga mwegisa kubanga updates zomba nazo each and every single day. Gwe ekikakatako kikibu kyokka ku subscribing onyigene kale ensonga zeezo bantu kwesiba ku mwana wa Nakazibwe ti ate omwana wange ate biki kumbe banoonya ki banoonya bagoberezi yes yabasinga bakola ensonga ezo naye byebyo ebitambula akadde kano okutwalizaamu naye nga abasinga bavudde nga bagamba Nakazibwe omuli ne maama we nti yandibadde bano abakwasa omukono ogw'ekyuma wabateekako poliisi nebayiga nebakwata ennaku zintu byatabuka olaba oli akola ka video n'agamba yefe abababbako amasimu yefe abanyagako amasimu poliisi nemukwata n'agamba nti nze mbadde ndoonya likes kubanga waliwo abavubuka ndowooza alikako ensonyi mu IT yes ndowooza yali nnyo mu bintu bya internet ebyo bya tekinologiya ng'ayiwa amasimu yakwata ka video kali ka seconds ng'alaga nti amasimu agasinga yagayina ge banyakula ku bantu mu Kampala nga bamanyi mu Kampala banyakulako abantu amasimu. Poliisi we yamukwata yagamba nti yali anoonya likes. Ebyo bisesinga oluusi kati beebo abali mukola kimukono erinnya lya Nakazibwe. Era poliisi yamutwala yabakwata babiri era bonna yakola ki yabatutte mu kkooti. Ane Nakazibwe banonze ensuubira bali mu kumuzimbirako following bali mu kumuzimbirako following akola video obwo naye ati kigenda kubaviiramu ekibi kigenda kubatambulira bulungi lwensonga ati poliisi bwekukwata yo toginyumiza mbu ate nze mbadde noonya following following likes zinoonye mu ngeri endala tutatena linnya lya muntu kati nga yakola ka video ng'alaganga nti be banyakulako abantu amasimu mu Kampala oyo poliisi yamunywa nemukwata yagezaako okwewozaako byagaana amateeka wegakunyigira jjukira obuvidiyo baba buyina internet yakavidiyo tekavaayo abantu ezo kasanga bangi bakadawunloadinza bakasharinza oba muzi WhatsApp oba luddawa oba ku YouTube nga bakatambuza bakasharinze okakana n'oba kasimuddeyo nga byonoonese nga tekikyasoboka kubanga omuvubuka oyo gwe baakwata akavidiyo yali amaze okuba akasiimulayo ku social media platform ye akaka yakwata ng'alaga nti yanyakulako abantu amasimu mu Kampala naye ng'ajjukira kaali katambudde dda nga bakasharinze dda kaatuuse dda ku poliisi era essaawa waayitambale poliisi neekola ki poliisi neemukaba naye ng'ensonga zeezo Nakazibwe temwewuunya nga naye ayina baakabye temwewuunya ng'ayina baakabye kubanga abasinga bajja kumulaba balowooza nti Nakazibwe tanakyayinza tukola Nakazibwe tanakyayinza tukola Nakazibwe muntu mukkakkamu muntu mulungi muntu mukkakkamu muntu mulamu tanakyayinza kutukola onoowulira era tebwewuunya ngeri be bakabye be bakutte ndowooza omulengera ekifaananyi kyekyo kambalageko kifaananyi kyekyo Nakazibwe ng'awa omwana ekyayi ng'akozesa nnywanto abasinga kibakubye ekikwe ne bagamba Nakazibwe omwana omuto oyo ng'omutandisizza ennywanto tetumanyi kiki Nakazibwe lwaki omwana we amutandikisizza mangu ago ennywanto tewali amanyi ku ffenna temuli mata story ki temuli mata basinga mugambe Nakazibwe oba tolina mata lya ebyenda gula ebyenda owuute supu
Fumbo obugi bafumbire nga flaska nambo baya bikopo nga 8 onywenga mpola mpola ofuna amata. Omwana abeere ng'ayonka mata simuwera mu botto. Ensonga zeezo subscribe watogigene kale Faadi TV eyo updates emba nazo subscribe watogigene kale mubeere bulungi.